Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza saba obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri abali awamu oba amanyikiddwa the group nsaba tukole ekikkoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ozuukuka era amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe omanye nti oli mwana wa Katonda omulamu eyajja okusobola okubeera nga ojjukira akatiba ka kannamaddala kubanga oli mwana omutukuvu atudde mu bulongo obutukuvu era nga erinnya lyo ebbereberye lye linnya eryo ery'omwoyo omutukuvu oyo gw'olaba mu ndabirwamu nga weerabira ekyo ekikukola naye n'otandika okubeera nga owamanta ne Katonda oyo gwe baakugamba ali wabweru wo ne weerabira Katonda wo oyo gw'olaba mu ndabirwamu kubanga yeggwe ettonde erya Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka era nga n'emyoyo gyonna emirala gyonna gy'onoonyeza ewalala gyonna gitudde mu ndaayo. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako ekiramuso okuva ewaka abaagalwa abaagalwa olwaleero uh, tu twegatta wamu nammwe mu kadde kano okuviira ddala ewala nga tulaba nga, tuwa, nga tulaba omuzannyo ogw'ebyamagero ogugenda nga gweyabuluza eri ensi yammwe abaagalwa kano kadde kanyovu okubeera wano okubeera nga tujja wamu okujaguza obuwanguzi obw'awamu. Abaagalwa, tubalaba mu ngeri ey'enjawulo okusinga mmwe bwe mweraba. Abaagalwa, muli bitonde ebitonzi nga newankubadde temumanyi nti muli bitonde ebitonda. Abaagalwa, Waliwo ebintu bingi ebigenda mu maaso mu kadde kano ku lw'ekyo. Abagalwa, tuyagala tuzze akatambi kaffe mu myezi emitonotono tusobole okubeera nga tubabuulira kiki ekisobodde okubeera nga kituukibwako eri sseŋŋendo yammwe we yatandika okubeera nga yeebongera bumu wamu ne sseŋŋendo maama wammwe Alice. Abagalwa, Ensisinkana eno yateekawo amasaŋŋanzira agaateekawo enkola ez'omuggundu mu kuwaanyisiganya ebiro oba ze muyita timelines. Kino kireetedde okweyubula ku Sseŋŋendo Ellis mu ngeri ey'omuggundu era n'efuna obwetengeredde. Sseŋŋendo Ellis esobodde okubeera ng'ekyuka nga newankubadde Sseŋŋendo Nattimba egezaako nayo okubeera nga ekyuka mu ngeri y'emu naye nga tennaba kubeera nga etuukiridde nga Sseŋŋendo Ellis weesobodde okubeera ng'etuukiriza enkyukakyuka z'etuuseeko. Abaagalwa, Sseŋŋendo Nattimba ekyali mu mayengo ag'amasaŋŋanzira g'ebiro. Mu ngeri eno weetaagisibwa abaagalwa ku sseŋŋendo Eris waaliwo oku, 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 okuggyibwawo kw'amayengo agabadde gawagamidde eri ebifo eby'enjawulo. Kino kyateekawo omuggundu ogw'amakyusa ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, amayengo ag'obwannaalongo nago gali kuteekawo obwerufu ku Ssengendo Nattimba era nga gali wano okubeera nga gabayambako mu miwaatwa egy'enjawulo. Abaagalwa, kubanga mulina ennono ey'enjawulo n'amakubo ag'enjawulo ago ge mutonze eri ssengendo yammwe, okussa kw'amayengo ag'obwannaalongo kitundutundu kizibu nnyo eri mmwe. Kubanga ssengendo Eris esobodde okubeera nga etonda amayengo agakontana, abaagalwa, y'ensonga lwaki waliwo ebintu bingi ebigenda mu maaso oba agatafaanagana ebigenda mu maaso mu makubo ag'enjawulo eri ensi yammwe. Abaagalwa, Ssengendo Eris eri mu nkyukakyuka ez'omuggundu era ng'amayengo gano aga Ssengendo Eris ag'obwannaalongo geeragidde nga endabirwamu ey'ekikolwa eky'omwana azaalibwa mu ssanya. Abaagalwa, bino bye birungo ebitudde mu birabika era nga ke katiba ak'obuzaaliranwa bwammwe ako akakola era akaawanga obulongo obukontana. Kitegera kino kibasobozesa okusobola okubeera nga muteekawo obutonzi obw'omuggundu. Abaagalwa, buli we mudda awamu ne muteeka essira mu kukolagana awamu, abaagalwa, mutonda ebyamagero. Abaagalwa, waliwo amayengo amaggya agali okusikaasikana abantu okubazza mu mitendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, muli bitonde ebitonzi, muli bakatonda. Naye kubanga ebisoomooza ebyo bye mwaŋŋanga nga mukozesa ettumba lyammwe oba ekitambo kyammwe kibagamba nti aa temuli kirungi kimala ng'abalala, oba aa mu kaseera kano tosobola kubeera ng'ogamba nti wenkanankana n'abalala. Abaagalwa, kino kitaddewo okusoomoozebwa mu bwetengeredde ku bantu abatudde ku Ssengendo Nattimba era nga si kyangu. Abaagalwa, tewaliiwo agambye nti obulamu bwangu, nedda, naye tugezaako okubagamba nti musobola okubunyumirwa. Musobola okubeera nga mukozesa omukisa gwonna oguzze mu maaso gammwe ne mwegattira wamu ne mubeera kimu. Mukitegera? Abaagalwa, waliwo ebintu bingi nnyo ebigezaako okulaba nga bibaawula. Muno mwange mwe muli ebyobufuzi ebyo bye tuli okulaba nga bibataddeko olukonko wakati wammwe n'akatambaala. Abaagalwa, abantu balungi nnyo mu kwawula abalala era kino kireetera abantu abalala okulowooza nti mulina enjuyi ez'enjawulo era nti temufaanagana. Naye w'osalawo n'oyimirira emabega n'odda nga okozesa ekifaananyi ekinene, omwagalwa, osobola okutandika okubeera nga ogattagatta ebintu mu ngeri ennyangu. Mukitegera? Abaagalwa, eyo y'endaba yaffe gye tulina eri okwawukana n'eri obulalu bwe tulaba bwe mweyolesa mu nsi yammwe. Mukitegera abaagalwa? Buli we mudda awamu ne muteeka essira ku kintu, abaagalwa, olulubaale lukitonda ne tuluteekawo. Abaagalwa, mu kadde ako muba muteeka akazito eri ekyo kyonna kye mwetaaga okubeera nga kitondebwa ne kitondebwa mu mbagirawo. Mu ngeri eno, abaagalwa, musse ekikkowe era mwebuuze ekibuuzo kino wammanga: kiki kye tusobola okubeera nga ffenna tukkaanyaako era ne tuteekako essira mu kaseera akampi? Kitegera abaagalwa, abaana b'abantu baakikola mu kusisinkana kw'omwezi n'enjuba mu biro ebyo bwe mwali muyita mu kituli ekyo ekitukuvu. Abaana b'abantu baasalawo okudda awamu ku myaliro egy'enjawulo ne bagabana amayengo ag'eddembe. Mukitegera? Abaagalwa, nga temwetaaga kubeera nga muwuliriza abo abasikaganagana n'abalala ku lw'okugujubaganyira bw'obuyinza. Abaana b'abantu baasalawo okubeera nga bagabana n'okujaganyizira awamu. Abaagalwa, kino bwe kibeerawo kye kibaleetera okubeera nga muva mu kwawukana. Abaagalwa, muli bitonde biyiiya. Mukitegera? Mu ngeri eno bwe mubeera nga musuubira ebyamagero mulina obbitonda. Mukitegera? Kyonna ky'osobola okubeera nga oteeka mu bwetengeredde wakati w'omutwe gwo n'omutima gwo kitondebwa mu maaso go. Tukiddemu. Kyonna ky'osobodde okubeera ng'oteeka mu bwetengeredde oba ky'otaddemu balance nga mu Lunyaanya bwe bagamba, wakati w'omutwe gwo wamu n'omutima gwo kitondebwa mu maaso go. Abaagalwa, kano ke kakisa akatuukiridde okubeera nga mukomawo mu bumu ng'eri abaana b'abantu. Muteeke essira eri ebirungi ebigenda mu maaso gammwe. Akaseera ako ak'okusisinkana kw'omwezi n'enjuba kaali kasisinkano ak'amayengo eri abaana b'abantu, kibasoboseza okusobola okubeera nga muteekako oluyimba olulungi olunaabayamba okusobola okubeera nga mutonda ensi gye mwetaaga era ejja eri amaaso eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, musse ekikkowe, mulabe nga mussa ekitangaala kirungi. Bangi ku mmwe muyina empulira ey'ekisa era nga muwuliriza buli kinnoomu abeetoolodde. Mu ngeri eno kibaleetera okubeera nga musaka amayengo ag'enjawulo okuva eri abalala. Kino kibeera kibaleetera okubeera nga mufuna okuyaayaana okufuna obwetengeredde, kubanga kye kitonde kye kikula kyammwe okusobola okubeera nga mutambulira mu bwetengeredde. Naye w'obeera nga tolina kutegeera na kumanya ku bwetengeredde, omwagalwa, kubanga mutudde mu mibiri egyo egitali mu bwetengeredde, mu kadde ako weesanga nga obutali bwetengeredde bukusinga ne buyingira eri omubiri gwo. Kyonna ky'otereka eri omubiri gwo ku lw'obukoowu, omwagalwa, kikuviiramu endwadde. Nkitegera? Baagalwa, ekisinga obukulu kwe kubeera nga muyiga okweggyamu amakubo aga amayengo gonna ag'obukoowu. Abaagalwa, kino kijja bayamba okusobola okubeera nga mutuukiriza bye mwetaaga. Kitegera? Abaagalwa, ekirala kye mulina okubeera nga muyiga kwe kubeera nga mwesookako nga mmwe, okubeera nga mweyagala. Ebiseera ebisinga kino kibeera kizibu nnyo eri abantu abalina omutima ogw'ekisa, naye kano ke kaddako okusobola okubeera nga muyiga n'okukulaakulanya engeri ey'okweteekako olugo eri obulamu bwammwe, kubanga kino kigenda bayamba okubeera nga muteekawo obwetengeredde okuva eri amayengo gammwe ag'obukoowu, kubanga mukkiririza mu bulongo obukontana era nga mumanyi nti buli kintu kyonna kirooto eri ensi yammwe Sseŋŋendo na Ttimba. Kino mukiwuliriza nga kigenda mu maaso okuva eri omuntu okudda eri omulala n'eri amayengo gammwe gennyini. Kino kibaleetera oluusi okubeera nga muva ku mulamwa. Mu byaddala, abaagalwa, muwanyisiganya amayengo. Mukitegera? Era kino kiteekawo ekittavu ekyawamu. Y'ensonga lwaki mulina okuteekawo olugo. Okuteekawo olugo lwammwe wakati eri ensi yammwe tekitegeeza nti mweggalirewo eri abantu abalala. Nedda, naye tutegeeza muteekewo wa ekkomo we mukoma. Kino kikuyamba okusengejja abantu b'olina okukkiriza eri ensi yo. Kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala, mulonde olugo. Mukitegera? Mulonde olugo, si kumala gagenda na buli kintu kyonna oba buli muntu yenna abeera anaakuleetera okubeera nga addugaza amayengo go. Kitegera? Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti muyina obusobozi okusinga ne musobola okubeera nga mutegeera, era nga tubasaba muteeke essira eri mmwe kennyini, mukulembeze ebirungo byammwe. Mukitegera? Katukuwa ekyokulabirako. Wayinza okubeerawo nga katugambe nti ogenda kutambula ku nnyonyi ng'ova ku kifo ekimu okudda mu kifo ekirala. Abaagalwa, buli we mulinnya ennyonyi wabeerawo omuntu ayogera eri mmwe nga temunnaba kubeera nga musimbula, n'abagamba ku bifo bye mulina okubeera nga muyitiramu kasita wabeerawo obuzibu ku nnyonyi, era n'obubaka obubayamba okusobola okubeera nga mwekuuma kasita wabeerawo ekizibu kyonna. Mu kadde ako babagamba nti we wabeerawo embeera yonna nga omukka ogussibwa gusse, oyina okuggyayo masiki eya oxygen oba ey'omukka ogyeteekeko. Kitegera? Abaagalwa, batuufu nga babagamba kino. Abaagalwa, katubawe ekyokulabirako. W'obeera nga otambula n'omwana wo omuto oba omulala yenna, oyina kusooka kweyamba okusooka okubeera nga weeteekako oxygen mask oba masiki eno ey'omukka nga tonnaba kubeera nga ogiteeka eri omuntu omulala yenna ne waabeera mwana wo. Abaagalwa, eno nkola nnyuvu okubeera nga mugitegera. Ekiri amabega w'ekyo mukitegera kiri nti kisoomooza abazadde abasinga obungi okubeera nga bakola ki, beeteekako oxygen mask ne batasooka kuteeka ssira eri abaana baabwe, naddala eri abantu abalina ekisa. Naye mu byaddala tuyagala tubategeeze nti omwana asobola okuwonako, okuwonawo, omwana asobola okubonawo ebbanga ddene, kitegera, okusinga omuntu omukulu. Abaagalwa, eyo y'ensi eyannamaddala, kubanga omwana asobola okuwonawo okumala ebbanga eddene, kitegeeza nti omuntu omukulu y'alina okusooka okubeera ng'afiirwako. Y'ensonga lwaki babagamba ekintu ekyo. Mulina okwekulembeza mu buli kintu kyonna nga temunnaba kubeera nga mulowooza ne ku baana bammwe. Mukitegera? Mulina okuteeka ekintu, okweteeka ku mwanjo kwonna nga temunaana kubeera nga mulowooza ne ku baagalwa bammwe be mulina mu bufumbo oba bwe mwafumbuligana. Ye mmwe mulina okwekulembeza. Abaagalwa, kino si kintu kyangu eri emyoyo egituddemu ekisa, egyo egigezaako okulaba nga giteekawo obwetengeredde wakati w'ekitambo kyakyo nga waliwo okusoomoozebwa okw'enjawulo okuba kuli mu maaso gaabwe. Lwaki? Kubanga bawuliriza era nga balowooza nti okwefaako kijja kulabika nga ekintu eky'okweyagaliza. Naye nga mu byaddala, abaagalwa, oyina okusooka okujjuza ekikapu kyo nga tonnaba kubeera nga ogaba ebyo by'oyina eri abalala, kubanga w'otajjuza kikapu kyo ate by'ogaba oyinza okubeera nga tobiyina. Mukitegera? Abaagalwa, tuyagala okubategeeza nti kyangu nnyo okubeera ng'okkiriza n'ogamba nti nedda, mu kwagala okuviira ddala mu mutima gwo, n'oteekako akamwenyumwenyu, n'owa ekitiibwa omwoyo wo, omuzimu gwo, kubanga oyina okwefaako ku ki kye weetaaga nga tonnaba kubeera nga ofa eri abalala. Mu kadde ako kiba kitegeeza nti oba weewadde ekitiibwa. Abaagalwa, yemmwe abafuusi b'omuzannyo guno, era nga kiri kintu kyangu bwe kityo. Abaagalwa, mukkiririza mu byamagero? Ffe tukkiririza mu byamagero, era nga tuli wano okubeera nga tuzannya omuzannyo gano nate. Bangi ku mmwe ye mmwe abajja wano ne muteekawo era nga muteekayo akadde okubeera nga muleeta amayengo ag'omutima okuva eri emitima gyammwe eri Sseŋŋendo Nattimba esobole okubeera nga eva mu mwaliiro ogumu okudda mu mwaliiro omulala. Y'ensonga lwaki mwajja wano mu kadde kano. Mukitegera? Buli kinnoomu ku mmwe muli bitonde eby'ekitangaala, era nga naffe tuli wano okubeera nga tubalaba. Abaagalwa, tutambudde ebiro ebya myaka 3 okuva mu maaso okubeera wano we tuli mu kadde kano mu bbanga lye mulimu. Mukitegera? Mu ngeri eno tubasaba mutuukirize ebiruubirirwa byammwe ne bye mwetaaga. Mumanye nti nno we weefaako tekitegeeza nti nno obeera weeyagaliza. Nedda. Omuzimu gwammwe guzannya omuzannyo munda w'omubiri gwammwe. Omubiri gwammwe gwetaagisa okubeera nga gufiibwako akadde kano. Omubiri gwammwe ogw'obwamukasa, abaagalwa, nagwo guyina kye gwetaaga, kye byetaaga. Ebiseera ebimu guyagala okubeera n'obusungu, naye nga tokimanyi. Omwagalwa, bwe kibeera bwe kityo, towanirira kubeera ng'okweka empuliza ezo. Nedda. Wekkiriza obeere mu busungu obwo we kibeera nga kikuyamba, kubanga kirungolungo ekikola abaana b'abantu. Muzannye omuzannyo mu ngeri ennungi. Mujjukire nti muli bafuusa b'omuzannyo guno, era nga tetusobola kubeera nga tulindirira okubalaba kiki kye mugenda okubeera nga mukozesa akakisa okubeera nga mukola ekiddako. Mukitegera? Abaagalwa, tuli basanyufu okubeera nga tuli wamu nammwe. Abaagalwa, ensi gye mwetaaga eri mu maaso gammwe era ng'eri wano. Mu myezi egiddako, amayengo agaddako n'emyaka 50 agaddako gagenda kubeera nga gateekawo omwaliiro ogw'enjawulo. Y'ensonga lwaki mwajja wano, musobole okubeera nga mutuukiriza ekiruubirirwa kyammwe ekyo mu kadde kano. Mu ngeri eno tubasaba munyumirwe olugendo lwammwe, mulunyumirwe, mulufuule olw'omuwendo, mulufuule olutafaanagana na balala, mukkirize emizimu gyammwe gibeere miramu. Leka ebiwaawaatiro ery'olulubaale lweyongere okubeera nga lyebongera eri ebbanga lyo oba ekifo ky'olimu mu kifo ekituufu era mu kadde akatuufu. Abaagalwa, mutwale amayengo ago era mutambulire mu bwetengeredde n'okwekkiririzaamu akadde konna, nga mweyagala okusinga ebitonde ebirala byonna. Abaagalwa, ke katiba akagenda era akaabawangibwa mu mpulizo zammwe akanaabatwala mu bulamu bwammwe obw'omu maaso. Abaagalwa, amayengo gali kwetegeka, era nga tuli wano okubeera nga tubagamba nti tulindiridde okubeera nga tulaba kiki ekigenda mu maaso. Abaagalwa, musobodde okubeera nga mutonda ebiro ebyamagero. Kino tuyagala tubategeeze nti ebyamagero bitudde mu nda yammwe. Tuli wano naffe okubeera endabirwamu ebyamagero ebyo, nga tuwaniridde endabirwamu mu maaso gammwe. Kibasobosoza osobola okubeera nga mujjukira ebyamagero byammwe, era mujjukire n'ekiki kye muli. Abaagalwa, mmwe abazuukuse okuva mu kirooto, buli kadde era abazuukuka, tuli basanyufu okubeera nga tubalaba. Tubaaniriza ewaka, era nga yeffe abali awamu omwenda. Tuli wano nga tutuukiridde era nga tuli mmwe. Mumanye nti buli kigere kye mulinnya era kye mutambulira ku Ssengendo Nattimba, muleka omukululo ogw'ekitangaala emabega, era nga ye mmwe basomesa n'abawonyi abasukkulumu. Abaagalwa, mwewe ekitiibwa era mweyise bulungi, mwezze buggya era muzannye bulungi nga mudda ku mutendera ogw'olugendo lwammwe, mu lugendo lwammwe olw'omwoyo. Tubeebaza nnyo nnyini ddala. Mukozese amaanyi gammwe nga mukozesa Namuziga y'omutima gwammwe. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe. Akuume.